Ebbugumu mu kunoonya emikono okugoba bakkamishona ba paliamenti bana okuli Solomon Sirwanyi omubaka owa Bukoli Central, Esther Afyo-Chan omubaka omukyalo wa Zombo District, Prosa Kampulira omubaka omukyalo wa Rubanda ne Mathias Mpuga Nsamba omubaka wa Nyendo Mukungwe Division mu Masaka okufuna akasiimo ka shillings akawumbi kamu mu obukadde 7 mu bukyamu. Omubaka wa Rwemiyaga Theodore Ssekikuba kikulembeddemu agamba balina emikono 10 kwejo 177 egyetaagisa. Addewo engeri nyingi nnyo etandiseewo okulemesa emikono gino. Motion yaffe ekwata ku ba commissioners abana, Honorable Solomon Sirwanyi, Honorable Prosa Kampulira, Honorable Afyo-Chan ne Honorable Mathias Mpuga. Temuli mu speaker naye bagenda babijwete kanti speaker bano boolaba nti yebajja gy'oli mukazi wattu ne bamuteeka mu lutalo lwatali. Ssekikubo agamba ababaka abave mu bende be basinze okuwagira kino naye batiisibwa nga bakuuma butiribiri ekiwandiiko kino kuba waliwo abaagala okubba olukalala abalwanike mu mawulire. Tusanze of course omulimu nga guno tegubeera mwangu. Tusanze obuzibu kubanga ababaka tebali wano. Naye ababaka abamu babadde bavuga butereevu ne bajja ku mmeeza okusayininga ne baddayo. N'olwekyo omulimu ogw'okusayininga emikono gukyagenda bukwakku. Tubeebaza. Ab'ekibiina kya NRM be basinze okujjumbira nga ababaka John Musira owa Bubuulo East, Dr. Kefa Kiwanuka owa Kiboga East ne Godfrey Saazi owa Gomba East bannyonnyodde. Bo kineewuunyisa tewali kunnyonnyola kwonna kwali kuvuddeyo. Okunnyonnyola okuvaayo era kwewuunyisa nti abo kwendaba okwataakinga ba individuals abakirimu. Bassekikubo nina okubeera ku sayidi eyo erwanisa obuyaaye n'obukenuzi. Tugenda kuvaayo nnyo mu kino ekintu tuli mu kulwanyisa bantu, twagala okutereeza system ebuzaabuza ssente z'omusolo, tetuli mu kulwanyisa bantu. Muleetedde emitawaana olina badde ku radio ewaffe eyo nga abantu boogera bubi nnyo bamamba ba parliament muli babbi ensi yonna kati ne mututuusaawo abantu 3 4 5 parliament y'abantu 556